Olukiiko luno lutongozeddwa lwe lw'abakyala mu gavumenti ya Kabaka mu ggombolola y'e Makindye Mituba esatu mu ssaza lya Kyaddondo era abakyala bano bakubiriziddwa okwongera amaanyi mu kukola n'okwongera omutindo ku bye bakola. Kakati nga nyongera okubakubiriza mwebale na bino byonna bye mukola, bino bye twagala ebikulaakulanya n'okuzzaamu amaanyi. Ggombolola lyaffe lino lye lyasooka okulima akatiko era ndowooza mulaba mukyakalima na kati. Akati kako mukajjumbire ate mukakole mune ne mukongere kono omutindo mukole wine mukole juice akati kokakole ibintu bingi nnyo era we muna abikola mujja kubanga ddala muli balamu bulungi kuba wine wakatiko ate naye wa muwendo ebimu era wine be muna bate mumayi tujja kujja tuba muyigirize. Akuli abakyala mu Bwakabaka bwa Buganda omuzaana Agnes Kimbugwe yebazizza abakulembeze b'eggombolola olw'okuyamba abakyala bye bakola. Twayagala okutongoza enkiiko zino tulabire ddala nga gye muli, naye kati nze nkakasizza yadde w'ekitiibwa tannaba kutongoza kakasizza olukiiko we luli. Nebaza Mituba esatu mwebalikwatirako bakyala bano kubanga era ow'eggombolola eggombolola bali batalikwatiddeko bakyala tebakola kasa tebaagala bakyala tebakola mubasanga eyo bonna nga bali mu kutya. Naye wano wo era ripooti gye nazze waakaggo kitongole ky'abakyala kyo kiri mu maaso. Steven Kalule ku lw'eggombolola asaba abakyala naddala abakyali abavubuka okwenyigira mu bukulembeze bwa Kabaka n'okufaayo ennyo okuyiga emirimu nga bagitambula, wabula kino balina okukikola nga bayigirizibwa bakulu baabwe abali mu ntebe mu kiseera ekyo. Kaino nga kyali badde kyetaagisa abavubuka bano abawala nabo okutandika okubaagazisa yadde balina obuvunaanyizibwa n'emirimu naye okubaagazisa obuweereza bwa Ssaabasajja Kabaka nti bano bamaama baba bagenze emyaka nga gigenderera banafuwa, waali badde wateka okubaawo ababaddira mu bigere okwongera okunyweza n'okutwala emirimu gya Ssaabasajja Kabaka mu maaso. So nga Jane Francis Nambusi Lukwago ng'ono yakiikira essaza lya Kyaddondo mu Lukiiko lwa Buganda akubiriza abakyala abali ku lukiiko olutongozeddwa okwenyigira mu mirimu egisitula Obuganda n'embeera z'abantu, wabula nga tebeerabidde buvunaanyizibwa bwabwe ng'abakyala. Mabegakaawo twalina nga tugambe bakyala tufunye eddembe baatujje mmanju namwe ab'emashinde mukiyimba ekyo ndowooza buli mukyala amanyi obuvunaanyizibwa bwe nga ki ng'omukyala. Mutuukirize obuvunaanyizibwa bwammwe obwo okubeera nga mubeera bakozi obutaweera okulabirira abaana bonna ab'obuwala n'ab'obulenzi. Oweekitiibwa era asabye abakyala mu Makindye obutasuulirira babba baabwe mu nkulaakulana y'amaka gaabwe ng'abafumbo. Mujjukire tuba tufuna abaagalwa baffe, tugamba mu bulungi neki mukolere wamu. Nakano mpulira abaami abaliwo tebajja kukawulira kubanga kaama omukyala oba alina ky'otaddemu ate okyogerera nnyo wano nze sentuba n'abaana omwana bw'alwala nemutuka obbalangira kwega konakonda kwotaddemu newerabya n'ebirungi n'ebyakoze eki byakoledde. Akuli olukiiko olutongozeddwa Hajati Mariam Nassali Kibuuka ategezezza nga bw'agenda okuteeka essira ku bakyala naddala owa wansi okulaba nga akulaakulana mu biseera by'anamala mu woofiisi. Nina okukakasa nti omukyala wa wansi akulaakulana. Ebintu omukyala bw'aba takulaakulana wansi nakuba nti alina ke yeekoledde bireeta obutabanguko mu maka. Abamu ku bakyala be twogeddeko nabo batubulidde bye bafunye mu Bwakabaka yadde balina abaami abasobola okubalabirira. Nze namigadde Lusiya, mbeera wano mu maka muno, ndi mukyala mufumbo. Kale natandikawo akantu kano mpolampola nga nnima, nasookera ku butungulu ne mbulima, nesooka nnoonya katale ne kabula. Waliwo omukyala mukwano gwange yajja nga mbusimbye, naŋŋamba ngenda kufunira akatale ng'akola yenna kasero, n'abusitula n'abutwala namu, naŋŋamba guno obutungulu ojja kufunamu ekiteeteeyi. Era bwe gwali ne tutandika mpola ng'ekigana nkitunda siringi 13. Nagenda okulaba nga kigenda ku 5 kakaaga nga kiri nyagumu kitundu paka kati. Egweno sakiddwa Paul Mugaba lwa masukulu.